Ya Kadama TV olwaleero ekintu kikyuseemu. Abasajja babadde bakubanga nnyo bakadama nabagamba buli bw'onyigiriza ennyindo ogireeta omusaayi oba buli bw'onyiga ennyo omuntu buli bw'onyigiriza nnyo ekintu oba buli bw'oyisa omuntu obubi avaamu ne yeekyawa. Emboozi y'olwaleero ekwata Kadama bbosi we gw'abadde ayisa obubi naye yamuwemukidde ne beeyoola. Ye Kadama kakuweere ddala emboozi eno akunnyonnyole kyabadde kitya. Bavudde ku kino bbosi w'okweyoola era bamaze okweyoola ki ekyaddiridde. Yes, hello, oli Kadama TV nyabo. Oyo omusajja taleka ssimu kati nzondaba omusajja kasita ngamba taali sireka ssimu sikyayagala kuyimirira namusajja oyo nga sirina ssimu yange Kadama TV bana abantu kuba omuntu okuva mu bbanga natandika okukuba omukazi yambuuziza naye lwaki otambula nessimu konze bbaawo omukubi kati essimu sita ssimu ate kati sikyatya muwutula sikyatya tuwezeyo kuba sikyatya abaana bali ku poliisi bwoba ofunye ng'oli mu system abaana bali ku poliisi oyo omuwala asanga musaaga ayeweyo maaso ga poliisi ate watuka ku poliisi tavaayo walaba nga omusajja ng'abadde amusa wange adde amusa ku kalekaleko naye wano mu nsasula watandika otabukira naye kyemugamba oyo omuwala essimu tagita tata ssimu ate n'ekirala oyo omuwala kati bbosi w'oyo waba kati nsuubira waba ategeddeka kati amanyi embeera zi kati nzono wange mu kati namuyize wenaba eriiso limyusiza ntegeera kati kulwana teeka ssimu mu recording gikwate ogiteeke mu kabina oba mumpale mutandika omu recording nga gwakukuba omu recording gw'otuuka gwe gy'owaayo tajja kuddamu kwemuulirako nzono wange yankakasizza yantuusa mu kkubo kugamba kuntwala ku ofiisi awoza mu ofiisi kulozidi emmotoka nabuuka mu nguuge bana abantu bamanyira kwebeereramu nzoola owange lwe yankuba namba naŋŋamba sole mbadde nanti nyenza obanja mukwano gwange n'agaana okunsasula kati nze obusungu ne bunkwata kati ate obusungu bukwatira ku nze wakitakubye mukazi oba tutakubye mwana
mutima nengamba ye kitegezo nkubo kigenderedde enolutu gye twazze mutweze kubye Allah twaze kubye era namunagambye kati bw'oddangamu n'omputtula komera lyeno teriringa lya Uganda lyeno atlistiko kuko teriringa nga lya Uganda mugenda kwebaka ku sementi omuttula.